Olunaku olw'eggulo twayogedde nti omugagga ssente azijja mu bugubi, ne tugamba nti munnange omwavu ajooga, tekimugaana kulinda musajja ssente gwesuza nga teyeebase, oluusi n'emukubya enkuba omusana ne gumuggwerako, olulala n'ayingirako ne mukkomera, ebyo byonna n'abiyitamu. Ono nno n'alyoka amulinda amuwe buwi ssente. Omuwulira agamba noonya gundi nampe ku ssente, obanga bwe baba bazimumye n'alyoka aga nti gumbi tagaba ku ssente ze. Ekyo bye twatunuulidde nti omugagga ssente aba yazijja mu bugubi, bw'aba azikumye atereka kwogera bingi. Kati olwaleero tugamba nti omugagga ayagala nnyo ssente. Omugagga takuwa ssente lwakuba tazaagala. Omugagga ayagala nnyo ssente kubanga azimanyiimu omugaso. Obungi bwa ssente tebutegeeza kuziggwa maddu, n'obungi nga n'obungi bw'abaana bwe butategeeza butabaagala. Tayinza kukkiriza kuttako omu, tayinza kukkiriza kuttako omu kubanga alina abaana 20. Onaga nti nina abaana 22 ne bwe bafa. Obungi bw'abaana bwe butategeeza butabaagala, munnange aba abaagala. Owulira oli agamba nti genda ewa gundi akuwe ku ssente, ndaba ennaku zino azimalira mu bakazi, ajja kukuwa. Omugagga okwonoonera ssente ku bakazi tekitegeeza nti tazaagala. Eyo ensawo ebeerawo ng'ekola ku bamaama abo. Bw'aba azoonoonera mu bakazi, ate ggwe atali mukazi onoonyeeyo ki? Anange, ggwe atali mukazi ate osaba zaaki? N'olwekyo bw'oba ogenda okusaba omugagga ssente, manya nti ekyokumusaba ky'omusaba naye akyagala. Osseemukko ku biseera, teekamukko ku magezi n'amazima, ajja kusobola okukuyamba. Katukomaawo olwaleero.